I can authoritatively tell and confirm. Kyagulanyi sigumu sebiri sesatu nga mitinga jeno sali musale muganda wa Yoweri Museveni abakola kine sali musale anziremu nchikaka shanti mukyala wa Kyagulanyi sigumu sebiri nga agenda mu state house entebe abano na yoji emotoka Kyagulanyi gyavuga yamuwebwa Saba lwanyi. Niono, sebo, omulangira wa struggle, olukwatibwa ngatwalibwa wakaba mu ice cream, balya cafe javazi, nga agenda ku TikTok, ku weekend nga agenda ku beach, nga bagamba, we are removing a dictator, abajega nga bagamba, ye principal. Kyagulanyi manyo ndaba. Dole mitwala anaje bakuwa jari jashi. Ejave wasale. Mitwala meka? Mitwala ana jari jashi. Mitwala ana. Ateno, babi bobo ndaba. Ebimu kubukwa kukulizo Kyagulanyi chiyateka wonti. Teri muntu amuno. Teri muntu. Amo jira yo sente kabere mukyala we. Okujja ko ye gwatumiye. Basajja mwe muli babi Kyagulanyi oli mubi n'okunga abantu bagende ne dwali oliolanya bekarakase ngabo walwala wano salimu sale ya sasula biru ye dwaliro we wadoge na jide mu statement ye jide mu ngabo yalwala wano salimu sale ya sasula biru ye no position ojira wa opposition jaba tewali eh opposition yakoma ko Dr. Kiza Besigye Ono bamwita saba fere wa struggle saba fere Mr. Kiwani wanji sebo saba fere keri struggle mu abanda be saba zino ate wali Kyagulanyi akolera Museveni yachani atakibako okujja ko ngo ogenda butabikani atakimanyi Kyagulanyi akolera Museveni nabagambye